Mugema Thaddeus Katumba nachi ya nzeta tananyunja omukozi w'obulango ku Beach FM program kadomu kamu special mwebale kujja mwebale kulaga mutima kubaka na akaseera kano kekasinga era kino kibe ekyokuyiga kuli muntu ali wano gwe bw'oliba ogenda oliba otya. Pastor Iga nze namulaba emyaka nga 2 emabega. Pastor Iga yayagalanga nnyo abantu b'ebitone. Pastor Iga yanjagala nnyo lwa nsonga engeri gye nakolangamu obulango bwange. Era Pastor Iga bwe yakola ekibiina kya Revival Band nampita nkole obulango bwa Revival Band. Tubukolemu tulabe? Tubukolemu? Revival Band! Tugende? Kati kyengenda okukola bwe njagala omuyimbi nga muyimbawo tugende? Revival Band kusani ino nga 25 baba nayugumya Masaka tugende nga nabbi omukazi aleeta tugende kusani nga 25 Revival Band eya Pastor Iga yanayugumya Masaka tugende nga nabbi omukazi asumulula lwosaba ng'ayimba asana enduga naye ng'aleeta umalu mwanje naye ng'aleeta omwana wa mukyala anti MC yenzakanye ne muzzukulu wa Mugema Thaddeus Katumba nati n'olwekyo kyembagamba kimu bano bonna aboogera eboogera Pastor Iga yabasinga hiiti mugimanyi kati naffe eri mu kuyimba ewaffe omuntu akubye hiiti yaba aleese ekyenjawulo ku biriwo. Obubaka buyita mu bintu bisatu. Waliwo kye bayita MDD, music, dance and drama. Abasumba abasinga ettege zisinga zirina music. Pastor Iga kye yakola yabigatta bimeka? Yagatta music, dance ne drama naki? N'olwekyo bonna abawemuse kitegeeza nti yabibaddiza era Pastor Iga tusaba Mukama Katonda amwekyumula ekyemirembe. N'olwekyo olunaku olwaleero nga bwe kiri nti ffe tuliwo mu kuyimba, Pastor Iga abadde musajja ng'ayagala nnyo omuntu ng'alina essanyu era nga church ya Pastor Iga twagituuma stress free. Abantu bangi baba n'ebizibu nga tebalina gye bagenda kweyabiza. Naye church ya Pastor Iga buli abadde n'ekizibu kyonna abadde ng'ajja n'alema okunywa obutwa n'alema okutta munne nayemalako ennaku n'atambula n'agenda. Ngenda kuyimbayo akayimba kamu tunayimba ffenna kwata F sharp bakayita nywamu walumbe mubbi tugende. Akalulu kaliwa kona nywamu walumbe mubbi kona F sharp nywamu walumbe mubbi nyonyo abagenda tebadda yoyo Pastor Iga abazirize bangi nyomu walumbe mubbi weyelumya
for life God has given me, and I know we are the chosen generation. We are the chosen generation. Hey, come to show His excellence. All I require for life God has given me. I know who I am. I know who God says I am. When He says I am. When He says I am. I know who I am. I know who God says I am. When He says I am. When He says I am. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking miracle. I need my life for favor. Cause I know who I am. I'm walking power. I'm walking miracle. I need my life for favor. Cause I know who I am. Hey, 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 hey. Children generation, over to show His excellence. Oh, I require for life God has given me, and I know we are the chosen generation. Over to show His excellence. All I require for life God has given me. I know who I am. I know who God says I am. When He says I am. When He says I'm not. I know who I am. I know who God says I am. When He says I am. When He says I'm not. I know who I am. Everybody lift up. Oh, I know who I am. Everybody shout out. I know who I am. Everybody lift up. Wakambana dudura, hey.